oyo Medad Lubega Sseggona y'omu ku baabaddeyo gw'olaba ku sikuriini yaawo eyategeezezza nti aa nze ekinnuma be bantu abatamanyi ne bataagala kukkiriza nti tebamanyi obukadde obulangibwa mpuuga ebitaano fe twabuyisa nga paalamenti. Well, kyekiddako eri abakulu bano mu studios maze okwegattibwako Honorable Mubarak Munyagwa eyali omubaka owa Kawempe eya Maserengeta. Assalamu alaikum Haji. Waalaikum salaam warahmatullah. Tukwaniriza kusanyuka. Neanziza. Wagoberedde ebyabadde Masaka. Yes, sir. What's your take? Ekisooka abatulaba mbalamusiza. Muganda wange Kungu, ekyabadde Masaka kyabaddemu essanyu n'obulumi. Essanyu lyabadde nti Honorable Mpuuga ng'omuntu yakoze statement n'alaga nti mwe abandowooza nti ndi munafu, siri munafu nnyo nga bwemulokola ki bwe mulowooza mu by'obufuzi. Nyina mikwano gyange, nyina abantu bange. Neera bwewasinga alabye ebidaala, nze amanyi ku political class gye tulina wano, wadde omulaba nga ebidaala tenti singa bbiri zaddemu kurimu, mwaddemu ka kurimu. Tebabadde nnyo bafuuti soja. Neera bubadde bwe tudda ku optics ku bya bifaananyi nti wabadde obalaba bajubiratinga, bamulanga ki, bayimba biki, babiyimba biki. So nti point yavuddeyo bwegenda ku bakulu ba mukulu w'ekika omutaka statement gyeyakoze. Point yavuddeyo nti yakumaking the point okulaga nti siri munafu nga mukulowooza. Nyina abantu bange, amakulu n'anafuya propaganda zamukolebwako because somebody would think nti Mpuuga bwagende Masaka okuŋŋaanya abantu 13 kijja kuba lutalo. Abantu bakuŋŋaanye ate mu bungi, ekyo muyozaayoza. But kyabadde kyennyamiza mu opposition yaffe nga opposition nti bwe tubanga tutandise buli kibiina kirimu factions eky'opposition, then jetulaga tetewali, jetulaga tugoba tewakyali mu struggle eno. Nti FDC erimu factions, DP agenda President Museveni yagitwala, NUP erimu factions, ate wandibadde osuubira kibeera healthy singa NUP yagamba tugobye Mpuuga ne bamugoba naye n'agenda nga munafu, naye wabanga naye akyalinamu embavu ezikuba olukiiko bwe rutyo kibeera kya bulabe. Kubanga buli kibiina, buli faction efuluma ewa message yanjawulo ku ginnaayo. Ate message woba watunulira message Honorable Mpuuga gye babaddeko yabadde devoid of our traditional message ey'okwogera ku nakyemalira n'okugamba abantu okulaba kusala empenda z'okwenunula. Watunulidde bonna baboogezi tewaliwo yakuyima M7 ebigambo yadde byolekezebwa bannaabwe abalala aba opposition. So nti factions ezo zitiisa. However, kituwa kya kuyiga nti ebibiina bigwemu amalala biteekewo kyetuyita internal mechanisms ezisobola okugonjoola obutakkaanya obuba bibaluseewo, wabeerewo enkola munda mu kibiina egonjoola obutakkaanya obubaluseewo. Naye amalala ag'okulowooza nti nze ndi kirimaanyi siwuliriza gwe nkugobye, Mpuuga ajja kuba kyakulabirako nti bwakuba yenkuŋŋaana bwezityo ssatu agenda kudisorganizinga NUP. Well, tukenda kweyongera mu details ezo, but let's look at a few things. For example, ababaka 14 bokka be baalabiseeyo, abantu abamu babadde balowooza nti Honorable Mpuuga ku bibadde byogerwa commanding respect ne support y'ababaka okuva ku side zonna, abantu babadde balowooza nti bwafuba omukolo ng'ogwo at least half of parliament yandibaddewo okumubugiriza. Ekisooka ekyo si kikulu nnyo. Ababaka b'ebyobufuzi, ababaka bamemba ba parliament mu politics owa national tebakola makulu abe Uganda. Nze mbamanyi kati olaba Kyagulanyi oyo bwe yali atandika ebyolaba ebya reunion, DP reunion ebyamuleeta, ababaka tebabijju, tebabirimu. Ababaka bawano babaza bubaza, kikutoba tekinnakwata. Nze nakubangara
nali mayor ndi MP nga muyinza okukola rari naye ababaka bonna babeera ku masimu owaayi kikutte kiri kitya kikutte oba tekinnakwata ababaka bawano tebamalira nkoobu kati bali mukoona tekuliko wa Kyagulanyi tekuliko wa Kyagulanyi waba ayina ababaka bali royo jali tebasukka basatu. Really? I'm telling you, mbamanyi, I interact with several of them. Mu parliament ina tano musala. Tebasuka basatu. Mbuga wakumi mungu anawezi yo tano. Aja kweza abaka asatu. Aba nuku. Abaka babi irabati. Kati after orishunga noro ya kubie, ojakula angana abaka, bafusa ambiguous. Mubijuwebo gera. Okay. Yes. So abaka tebeka kutuali ya bunde, bo jichukwata jibadukira, kuwanga ya ya galabu baka buye. Omanyika tuine chizimu opposition. Abalonzi baagala kwenura baagala kuchusa gwanga lino ababaka baagala bwe MP wabo kunyweza bifo exactly chichiriwo. Was this a political event oba kwabadde kusaba nga kwa bulijjo? No, ya the political event only that ya teya tebao ba messenger political bearing oba biko oba nkola sense bikola sense byenjogera patya ba messenger political bearing nti gwade mukolo kwa byofuzi si kusaba mu byofuzi temba kusaba yote bili yobade bakulimba. That was just the political symbolism okuita father oba reverend jango service kulaga nti Catholic Church na yeli nafe just symbolism but ba messenger up political bearing buli rotu kolo rucho runga na oita abantu bo opposition ano ita ba commissioner be na remu ndi mujemba addressing obero messenger up political bearing. Yes. Oh, and because Mbalabia. And that's the trouble with my brother Honorable Mpuga. Yes, you will not toja kwa pizinga buli omu mustruggle no. But commissioner bane honorable can interjection bwe babadde bajja basatu ngawe bagambe okubanti bafuna service award honorable Afochan honorable Kampurira honorable Sirwanyi bage tuzze kuyimira na commissioner munafe. Era bonna baayogedde mu kwogera baabadde bagamba nti mwabaganda lwaki mutta owammwe akajjobu nakukeemanya ejjanzi teribuuka na nzige wano tetuli munomo you see wano tetuli munomo democracy nga bwaga tuli Kenya munomo democracies nga bwalabe Kenya akalulu bwe kaggwa ebiina mu bize bali ne muweereza abaki ne wano si bwe kiri kakati wano tuli mu abnormal situation twagala kwenunula. To sobola kumanyiza abantu baffe nti omuntu NRM ajjana ba dressing. Because NRM and all these abo nabadde the agents of our tormentors. NRM is tormenting Ugandans. So tobawo mukisogo interpretation ebayanja uyo. Exactly abantu inacho bamanyiza nti ende bano bantu ne bano bannaffe. Yet siba nawe. So tayari kiriza bano kuogera ku. Bandi bayogedde ko bogeza nti onale ugundi ali ugundi ali ugundi ali ne bigu. But their message was equally. No. You see, bona mistake je bakoze mpuga ne Kyagulanyi. Bavudde ku mulamu omunene baze ku muntu kantu akatona kali pe. That is petty. Tosobola kuba ngoyogera ku mugwanga lye bawa bilioni 10 ne bazuwo omukyala omita penalty. Penalty. Akuzimbe dwali. Africa penalty. Akuzimbe dwali bilioni 10. Obubi obuli wano. Abantu baffe mulago teriddagala. Emakubo galinga mpompo goma za walumbe tanda bichite tuina chituli na abantu tebali na mere tuina social services gwe muda ku milioni 5 nezifuka struggle milioni 5 none yazitwala zali mu budget zali mu none yatwala 5 that can't be an issue. Those are issues in the struggles za mugambo ke unaiwa koze mweso byeno beno and you move on. You understand? Kakati mazofu na abantu mutwalo gumunga hona leo Mpuga byafunye nabadde nyina kuba charging politically nemba wa direction. Actually, I expected omukuru nga mukaku okogerera 1 hour because mukaku is a good commander. Yes, and he aliwe vast in the struggle no jevude nijeraga. I expected a person like mukaku to speak for 1 hour because Mpuga's message doesn't help in the struggle. Oh. Eh. Hey. How? Mpuga yagala kubehavinga normally na abnormal situation. Imanyi muivu nyo. Wichine bi olukungu wetaga ba mukaku waluwo mtu abantu abade wetaga message because tojja kudawa okuba olukungana. You understand? Look at that honorable color ya chipapali producer ange singaso bulokulaga color za yambado yomchala Mpuga ngabo yambate bwacho then twalabye na abantu abalala
abachala babadde bambadde ntale ngomuchalo yogwe tumulabye abantu babadde basubira nti olunaku olwo waliwo ekyamaanyi Honorable Mpuuga kyagenda okutegeeza eggwanga especially pressure group political party kikyazaako. Did that come out well? Yes, it came out. Katola bwekyogerako. he didn't want I think to preempt his plan naye nga akijja kujja of course yokalo jimenya kwesa go forward. You remember well? Yes. Ate Honorable Mpuuga bamukubali konale mama Mbabazi. I think at a certain time teja kuvayo out eja kuvayo. Yes, of course naye political chovola bwekyogerako. It was not by accident that bona chipapa ali ne Honorable Segona yavude no yage yarabikide mu chipapa nature of course but it was strategic in tetwogera basti you could debate the box exactly kakata wakabonero bakafunye mu politics bokole chine batachogerako akabonero batofunye. Let's talk about the numbers kati chipapa ali afuse chipapa numbers okay kumacha wetwali wano kulokutano msasu wafe Hakim Wampamba yaganti yategezebwa nti abateekateeka bali batesitesa obutebe mitwalo ena nearly 40,000 seats. Abantu abajja oliyinzoga nti baali average sibe baali abangi ennyo tebaalinga bameka mukulabako. Mpuuga yafuna abantu you see njagala abantu bakitegeere zetwali wanali meya twalina oyo lord meya Lukwago Jennifer Musinga atuntuza bannakampala nga tumuvumirira okufa obufi twavumirira Jennifer Musinga kampeini yatambulira emyaka ebiri netulooza bannakampala bategedde kyetubagamba Jennifer Musinga ategeka sitekanivo yafuna abantu emitwalo asatu ate nga tebavudde Masaka wa bavudde mu Kampala ne Wakiso bannayuganda njagala mbeetegereza bannayuganda tebategeera nnyo singa Museveni teyanfuza eggwanga lino myaka egyo bannayuganda baagala ebyakudigida kankubuulire tunuulira raare ya Mpuuga otunye raare ya Cisse gyeyakubye ng'ali mu kkomera yagenzeko speaker wa paliamenti owa Sentayi kale raare ye Rwengo onuulira abantu abadde e Rwengo otunuulira abadde wa Mpuuga otunuulira abadde wa Amuri ate Esoroti abantu abategeera ebyobufuzi okubyawula wano bannayuganda si bangi bakola nga 20% 80% egoberera kinyumu. You understand? Yeah. Yes, naye tebakulimba kyagulanyi takulimba bwalina abantu mbwe babi. No, bajja kushiftinga. Musobola okukyanga. Oh my goodness, nze naliwo naline Haji Sebagala wano. Abaali aba Haji Sebagala bashiftinga ne bagende wa Besigye. Majority y'abaali abawagizi ba Besigye bashiftinga ne bagende wa Kyagulanyi. And they will shift. That support is going to shift. Not even 2 years. We're going to chill about before 2026. It is going to shift. Yes. To anybody, leaders shall emerge. Otieno kutia. Abantu ba wano. Te wali chivina wano chweza wa members wa ina kadi. Cards. Ba members wa ina kadi. Nupu jetu nolukumi yolukumi. Te wali ba weza. Te batu nziyo kadi zweda mitu wali sa. Really? I'm telling you. Bana Uganda te wali. Te wali na kono. Those sentiments. Ndi wa chivina chino. Ba ndi wa chivina chino. Abama nye biyofuzi wali inga 20%. 80% babitwalanga bolaye batwala Premier League ba kinyumo Jeno Moos kaine rugabo yade ne PRU ye ngafumba pira uwe naleta abanyimbi abantu ne bakwatirira ne bajula ne bajula wano tiye tajja kujuza abantu buli anayagala jja bajuza nangi munyagwa kati nzo kujuza kisa ukena kivompe wichemu police ngatene tataganye na mobilizing ne mobilizing abanja kijuza ne bajja abantu babajja kujja. Well, neera babadde wantu ngomutwalo gumwe n'ekitundu babaddewo but again honorable lwaki ensonga y'obukadde butaano ebitaano rather yabadde ku mwanjo nnyo kubanga abantu bangi ababadde boogera okubirira ku honorable Segona n'abalala nga ne bano ba commissioner bonna bakyogedde ku bonna buli abadde ayogera why did this again become an issue ku mukolo nga guno gwateekateekeddwa okwebaza anti yafuka issue before omukolo yafuka mungeri yobwana kigwanyizi wango omuntu abadde ko mu parliament ya Uganda sikondoni nga bubi
Niyo mtu adeko mparliamenti ya Uganda amanyiti watuogira kubito soa kuogira kumilioni mitano. Waluwa binene vyo ino kuogiru wako okusinge milioni yemeka. Waluwa wantu batali wa leader of opposition. Nga si leader of opposition. Nga naenga mbaka opposition. Nenga koze mparliamenti yazo yomu travel bilioni bilio kuwalo ya jingiru. Billion. 2 billions. Nyina baka mmanyi ngomusanga banja parliament milioni rukaga. Mbuya traveling ane bata mwa pa DMU. Parliament ni mungu ebintu bingi. Ebintu bingi. Bingi ebiri mu sobo tanga kogera ku milioni 5. Oboli ngazi bikiriza bana Uganda tebala be bilala. Nkugambye baleta budget yeno je basomye. Ya trillion esavu. Nga trillion 18 bazikozesa. Nga naba katamanyi trillion 18 zakola ki. Okutegwanga lino liza ku bitano bitano bitano. What's that? Bantu ba wano. Kaka. Batama. Bannayuganda batama. Eddwaliro eriwo liriwo litewali waddakasiisira. Ensi yonna mugikutte mukkiriza Pulezidenti Museveni atuvuge. Bitano, bitano, zaalago. Singeewo obusungu mu kukozesa ku peneti ayatwala 10,000. 10,000! Bino ebitano tebeera na kawumbi. Ate kawira kawumbi yatwala 10,000 obuwumbi 10,000 waliyeru buwa niba na Uganda bitu babira bane boli sula ngo banyonyola ali kubita bitano kabaka aliwa kabaka aliwa bitano kabaka aliwa idiots nsonywa ene anyway, I'm sorry kakan de chovola president Museveni alinga yategera bana Uganda abana Uganda tebagala nyo hard stuff kastabigena mbumbi olukumi bichibi musumbu watayagana kubiwuliriza kakati ye Museveni nabategeera kitufu ne bana opposition bakole nsobi kwa si empuga ye kawikeno genda kulira ya mawulire musamu nisizo ku CID headquarters weekend bana yugo of course abaka opposition bagenze bakole nsobi ezenja ulo kera likiro choba na opposition bali involved mu corrupt kakati abanyankole bande mbalango ba Mr. Clean abanyankole baina theory yabwe bakiririzamu nti bokwata enkofu n'ogitegana ebinyewe bisuse na tebiria wali otezeka enkofu mukyalo nategange enkofu nenga bokiterawo ebinyewe bisuse tebiria otekawo bitali bisuse biyeria abanyankole bagamba nti enkofu wetuka ku binyewe bisuse ebuza mu nyankole nti hona shogu embabazi zo ku ntondo rayazihe ndio no Beba na yonu ye ekiseki nsusize ebinyewo akijewa kakati what happens abaka bo opposition babateganyo ebinyewo ebisuse ne babidia babiria bade balowoza abamu babagala nyo so bisa akole tugenda kufuna problem I'm telling you President Museveni is going to disorganize us baba tega obunyewo ebisuse babuzusiza ebisuse ebitaliko tebakolanga nkofu tebakolanga nkofu nenga nkofu ina magezi agama na yono asulize binyebwa ampitatia ekisaki jewa bubava zabana bela chairman wako sase satambula yirugendo bweru na rumu I'm on record uboya galabuza ku parliament you are an investigative journalist nze nali nzigabe ngendo mba members anga bakachiko nenga nze I appoint ona lebo sana so gendo chikirire nga we walachi nze sobola kubera bweru nze sagala nnyo kubera bweru mu winter nze natambula nebinenko wansaga nnyo kubera bweru katoja kwewa padie mwe nako 10 otegera ogendo bire nako mukaga bikutama ukomewo you understand enako nyazi lizo leseyo ziraba bakuleke waitawe myaka eji oje wano yogerere president Museveni amafukule bajoka fairo wano sente wazifuna. Sente wazifuna. Ne wali mugwanga munda. Exactly. Ngeisha hatu kwa kusenyo nyi. Ropo na lebo senyo nyi. Weagendo kula segirinya. Chari chumukubye. Ewe naba vikoze banji. Aba mbata mbude na kuwa namu nana mwezi wa kwenye na kuwa asatu. Kakati. Jiso mkecho. Mwezi kwa na kuwa asatu. Records nezira ganti ya tambule na kuwa namu nana. Derogwe mwana kwe. Mwezi manji vinji. Ujakulava. Ne ukuswala kugenda kuwa huo kwa manji. Na ye abatula abategere nti machaza ebigenda kuba bagenda bakwata kwata baka opposition nabalala bategere nti waluwe chinene President Museveni ene kuzija bwa si eri ekinyu si you understand yes waluwe chinyu si waluwe chinyu si waluwe ebinyu si ebinyu si webiri mugandange ebinyu si webiri well ekibuzo kimuchoka es 1 million dollar question Ruwachi ministry za government zichapangisa.
38 years down the road NRM we mbuyinza echo nzo chano kuna 38 years down the road ngai NRM we mbuyinza ruachi PS wa government go kusoro kuvuga motoka ye miaka 7 miaka 10 ruachi PS agule motoka brand new buli miaka 5 na chusa atenga bagula za milioni 5 ruachi na kugamba idiwe chitongole chimwe cha Uganda bine bitongole bimuli bi authority umsanga ine motoka 3 mu lujalo iza government ngabule mwe gula 5 motoka ina driver it's a chauffeur driven car driver ngafuna milioni mukago omwezi buli omu idinga afuna basic milioni ya 5 namugatira ko housing allowance health insurance bichi allowance zisinga baina ne overtime overtime allowance bijenifalie 1 milioni ya 2 mukago overtime eh bwalwa ko mu office sawe mu he claims overtime baina office impressed bogena mbitongo lebi nero kubanti abantu president Museveni abamanyi bakitabwe nebani yebawe milimo abati bagambo ako banyagu kunyagurura kakati bosanga bana Uganda abana Uganda byo kati boche bakola baje nabo kutega bitano byampu ebitano bitano bitano chitufu ya kandibanso yes but mutunule can't you lift the veil ni mtu unake mabega we bitano president Museveni is a guerrilla by nature is a guerrilla munansko ya manya tubano mba disorganizing zentia na gamba mwana likiga yoka lyaka popula kepawe no lyo ko uli opposition neranduka mulwanira mutyo tarwa milioni 5 ne mulumala ke miezi 3 ena tugena mukaluruka byabakama gwe popwe ino gamba runiti bakuba okozeo chimu kasera kanoko nokulanga bila bimuka gata chidawo tebakuba juzi ya South Africa mpuri antira agenda mu America nyonyi kati yetu kutuba tulitu e what about business milioni 5 milioni 5 president Museveni aja kuchigazia paka chitumaze ko mwaka neguli tugende mu kalunga tetwetegese ngabule mwavu mamunne olioko ulira teba bukenda ateba tubi atubye ngona tatulangiri atebe no wali wadde ne miaka 5 jikosezaki electoral reforms meaningful reforms kino chola bachibaita the independent electoral commission elinya lyo ulira edda bali bajita electoral commission bongera kwa independent echo twachi wanirira tetwanirira linya pase as pase but twaya galaba tufune independent electoral commission bwana ndibongera kagambo the independent electoral commission neto ayitwa na depresha katusubira ndibana baba zenga bayina abavuka abarabada bastairo focus yali bade kuchusa mateka kati gabya wamanya ke chali Kenya nga mukuru Ruto nga mazoku wangula nga bagenda kulonda electoral commission ya Kenya bagenda jiri new winga nga ni Maraga vako Maraga was the chief justice Chebukati yes. Wafula Chebukati Raila Odinga yatandika chawaita maandamano ojukira Ruto must go yes. Ruto echo choyagala na wanu Ruto nachika suka kati muvubuka bayamba chinga tumusa kolecho gendo nonyo kutambi wanga chali muvubuka obulabi ngoinzo kona abantu amayimba ne mujanga mukona mukona nga munyagwa imu pyao kati umule mukadono tusajuka TV Morning Express chagera mas honorable Mbarak Munyagwa well gotli na yetu bade tusubira yogedwa Masaka ngojeke chubukadde bitano abakulu ababadde boogera bonna babadde boogera ku kusonyiwagana calls waliwo yagaye nti bwabanga honorable Kyagulanyi ne honorable Mpooga baganda nga Buganda tesobola kuba tuuza ne bamala akasonga akatuna akabatabula then awaberawo ekizibu bwabanga bonna bakatuliki ninga obukatuliki tebusobola kubatuuza then wabeerawo ekizibu bwebanga bonna bali kudda oluvuganya gavument nga bali kudda oluvuganya gavument tebasobola kubatuuza then waliwo ekizibu do you think these two can really work together again? They cannot. Nupu era kinga chetuita common denominator. Yes muyobufuzi mwino kufuna chetuita common denominator mu kibina kyebyobufuzi waba eno kuba wechiba ekibagatta the center of gravity it's not correct
until it's not a must nti mwinda kuba ba mukwano okubera mu kino kye yofuze ekimu wajina kuba obeze ekibagatta nupu engeri gya zimbibwamu wajiraba people power interests zali zanja olona yaga kuagula bwe mupiona yaga kuagula yaga balida ne wakati tutandike yes kakati nze na twali ne honorable chagula nga tuli ne honorable katolo wa mu kantini nenga mbona lebo chagula nyi twala baka bota je kusobola kola nabo mu parliament yali atupendeleza tu mujoining nze ne mbera honest ne mga so kujoininga kwa siku kiri nze namuga siku kiririzamu nene mga munyagwa toina ogena musangala kwanze munyagwa kubulira amazima abalala bagenda kujoininga kubanga ina byogendo bayamba ombaka badda gulaba yimbi okubaleta kurari now he has you akuyina ojamu yamba mobilization nenga takwagala nze namugamba nze nsubira mu struggle eno gokulembera obulamu yes nze sija kujoininga nze siri munafusi nze munyagwa sibera munafusi naye ne bamujoininga nemwa bajja kutawanya nakimugamba inachimugaa because finze mbade na baba mu steba kutawanya ntwa kuba ampisa mbi neyo nabo ina ambition zawe atiba ina basubira ebintu bwe bayina okukolebwa olaba ababaka abamu bali balaba besije nga atasoma ngo mubaka omanyi Dr. Besije yaleta political activism wano bwa politics activism oyo go twakolanga kusindika bigali kola ki kuyonga tu disorganizing regime febu twakolanga tenda nga buli nokte tukiza government kuumula at least unakuwa beyo ya gas Chiyogane bando bakole. Listen. Can you listen to me? Let I'm listening to you. Yes. Kakati ya babaka, mwewe tu wakola. Nengu mbaka atula nebesi. Jengu mbaka mnyoma. Amuleba nga atasuma. Atasuma. Besi je medical doctor. A colonel of the NRA. Besi je former minister. Nengu mbaka mnyoma. Kakati ya mbaka wangoye mteke wa suwa chagula. Kakati chagula inamuga bando. Kwa zibage na kukoze saa. Tewali agenda kukola na awi. Tandike chintu. Nengu atandike chintu cho. So. Okwalagana bavubuka bo mukwale ekintu kyammwe bantu tebasobola kukwatagana because bampuga balina ambitions zaabwe ezili very clear. What are these ambitions? They are clear, they are national in character. Ekitali kibi that is ruddeo kuvadda nga bazirina bazirina kuvadda wauli akekibiina kya Kabaka yekka ate ebyo tuveeyo oba wasoma history but chegeza kukula koyo gerera mungere sagala kutabangula mirembe baba dengeru nga balina ambitions zenda ekitali kibi kati nzemba manyi nti ono asobola okulembera ono tasobola nzemba manyi yes omuntu ayi akwata Dr. Messi ngo mulaba amunyomola kakati ate ha omuletere selector Devi tasobola right but what is chengeza ko ga mungami ntibano yagala bekalaka soba kole ki njagala okubabulira bana Uganda wallahi billah omuntu aloza ntibano abayekera abava munsiko bajja kera ku macha mugende mukaluru batiki mutikinge baleto obukulembeze babakwasi mugende kololo mulayire ngate mutande pressure Namala byambulaga. Kale. Okay, honorable David Luchams Karwanga wa Busujju nakutumide agambye wewe. Nianza ni honorable. Yes. Okay, budachika emubiri njagala kuberanga mfuna choloza wagoberede byabadde erwengo. Yes. Speaker wa Parliament wa Mulide honorable Kabanda honorable Chinyamatama Juliet. Bali ebigabo byabwe byalaze kikulutawo lw'okulwanyisa enguzi. Kakati President Museveni alinga ono musambi wa Nigeria. Wali musambi wa Nigeria bamuitanga Jeje Okocha. Jeje Okocha yasama ngompira gwe kwesala asala. Nenga asala na asala na asalira muna ababe. Kakati NRM DNA yayo bubi. Ababi rwachi bikutawanya towulira Luganda. Ono speaker of parliament yabadirwe. Nkugambye let me explain. NRM DNA yayo bubi. Abantu baba badoga nti yes, obunji. Yes, they say you kind of listen. NRM DNA yayo bubi. President Museveni naye tali mukulwanyisa bubi. Wabula kyali kuba kita rebranding. Ntekizibu kya corruption, kibadde kifuse corruption. Ebwe bamutaddeko sanction zezo ziri ku bakungu. Nanga wayikanfuke kandage nange nyina kyenkolawo. Bano bakimanyi. Ba speaker bibayogedde.
Bati minti olimu kama wabu azanya mbo zanyi kazanyo. Kagenda kugwa. Tawamula ispika nganja. Kona lebo majaku dawa nonga. Tawalibu zivu very soon. Tawachila mi? Tawalibu bibulimu kuruanyi sivu. NRM is a rotten thing. Which cannot be redeemed. Eche tagu kusanya uchi gende. Chiveo kistreya wano. Chivundu nye chengarida. Very rotten. From the smallest leader down to the topmost. Obubi bulinga obubi wano. Annette, Anita Mongo, wherever that you get, and I want to quote, where you are president. The president has heard your cries. Good. President, I will de okaba kwa mwe. Where you said, yes, that when your child misbehaves, yes, you beat and say, go back and do something good. You underline and try to borden in Gechigambo has had, meaning you are today the president. The president has had your cry, meaning you are today the president. President Namashua Lingant can okazanyo, but no, they are going to be released. Let me ask you. Wano wabadeo attempts waste zuwera. Choga momu jukira. Omanyo urugero wabaganda. Uli muganda. Walu urugero wabaganda wabaino urugero. Nkeyomu na kuye malevi vamba. Katimu olevi kamusa mira. Mweze sisa mira. Mbusaja muisha. Tosamira. Katimu muge ndo kusamira. Abasamize. Muve Kampala ni moto kazamu. Bumutu kani mga. Omusamizo mguna aga. Vino biyasu. Batu weta agembuzi. Mugamba muna mwuri ya kumbe chija. Chiwa. Leta kumbuzi yeyo. Eya chiwe yobunaku. Yobunaku ye malevi bamba. Chikwata kajina chino? Muchoga sente za biwa. Mwalimu aba nene banji. Neyeba akwata mujiribati. Yekago batu walebu zira. Yobunaku ne malevi bamba. Ojuki ya chawaita Gavi Funds. Gavi. Ezali zaka fuba, sente zaka fuba na cheza biwa. Zijukira. Ezava mu Amerika. Bakwata steady sezi cheye. Yomu naku neemalevi vamba. Ojukira Office of the Prime Minister. OPM scandals. Scandals of the Prime Minister. Baku atakazinda. Yomu naku neemalevi vamba. Wechatu seku. Wanomueno rebranding exercise. Ya ena remu kulaka tuwanyisi zenguzi. Ezomu naku zigenda kumalevi vamba. Obwana wakapa bukulira kuwa mese. Akamba. Nkugambi obwana wakapa bukulira kuwa mese. Isito oli muganda ku obwana bwakapa bukulira kuya mese kubwa mese chikwata kajina chino obwana bwakapa bukulira okula buli ino kuliyo bwe mese ena ali mukulaga tulanyiza corruption tewali okana kakapa kaina kwati bwako baina kulonda bwa mese tunulira amabati abagali mbona ba wabawulira 10 na msafairo DPP atugamba bamalira kuwa meka basatu kwali kanani Bakara moja ni mkwanu kwa kuveka yunga lugorobi. Chitutu na ndutu lugorobi. Yena kuyemalewe vivamba. Yomu na kuyemalewe vivamba. Neku mabati yena kuyemalewe. Yomu na kuyemalewe vivamba. Well, kafune simu biri yogereko na fe. Simu biri. Satu, producer jangu chela kwa number of screen. Mbukuba, okendeza kwa TVO. Ane tubiraga tukufuna bulungi nyo. Obodako ebali. Yomuna kuye malevi vamba. Yomuna kuye malevi vamba. Obwana wakapa wukuli ya kubwa mese. Chachiri mu Uganda. Well, hello. Hello. Sebo kusanyuka kuoli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. OHT wa mwebali kutuwele. Yeso. Mkulu mbala kamila ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebali kuwele za lero yogede chindu chensingo kwa galamu Uganda wa. Yeso watata. Wanumu Uganda yenda kuye malevi vanga. Correct. Vando chimainti nemu Uganda tuafu nyamita baita Devil House. Ngabo twali na safe house okujimalawo bamala kusanya awani head of that safe house zingamba nokusemnya awo kibaita safe house okujisanya awo pina kutranya awani
sebi aniko tunaita sebi saweno agena natula alabe balonda batya ensonge ezo singa tuzekenenya bulungi mu butuufu eggwanga litambudde mutambudde mu ngeri kugamba etakola ki etali nunga mu bulungi otunuulira ebigambo by'abakulu bye bayogeredde erwengu kugamba byonna bikumala mu maanyi bikulaga ono omwana batalifunga muko singa bonakwata omwana wo ng'atudde ekifo ky'ennyama ewaka mu nyumba n'okwata kiboko n'omukitegeeza nti awo omugyemu bubbi awo okoonamuko katono n'ogamba kookole ki so kamalirize n'ebigambo bino bibiri byokka tebigenda kuba bingi gulo n'omwami gwe nabadde mpuliriza omu n'agamba nti n'agamba n'akootinga ebigambo ebimu okuva mu bayibuli oba okuva 28 n'agamba nti omuntu eyeyagaliza yekka taatunuulira munda kyalaba nnyo ku ngulu bigambo byabadde bya Adamu Weefu namwe abamuliraanye mwegendereze mwekwateko nga mumanyi kyekiddirira salamu alaikum wara Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abale nnyo mukulu nja kubasaba tetulwa nnyo kusoma kadde kaffe kaweddeyo kafunayo omu yekka tubere nga tuwumbawumba enteekateeka y'olunaku olwaleero. Kandabe ono hello sebo olikusanyuka Adamu Kungu bango likulia walai walai yes Patrick wakati Adamu Kungu muganda wange sebo mubufunze amanya nze Patrick nga mwuri mwalai walai tatene salida pasha wakendo kwa chipawusi azawate mugati kwa bata jendi tata mkwa gala nye nze Patrick walai walai sebo olokuwa mnange one onjogere ebigambo ebinyuma onjogere ebigambo ebirungi mumwete kukola otutaka mu paliamenti naye ekisooka nga tokenyebere kukyatoose ekyogamba mbu kimanye omuta ekyogamba emiliyoni ebitaano kale awo ogize mu kubanga ekinyiriza nga tujja kugenda ku musajja omugamba abakulya ebika obukadde ebitaano kubanga wantukakyuka bagala labala bamulabireku ekyogala byakulya ebikadde ebitaano kale okuba bantu bangi bali obuwumbi nga oyogedde naye ono yekifuna kyokulabirako bali balye kubanga bo kadi yaabwe yoliwo okulya naye ono twaga tumulage bamulage ekifaananyi balage ekifaananyi ekirungi eri abantu b'enkyukakyuka mutewenakulya kisente zaabwe bwa musolo ekyokubiri bino yebadde erwengo eye n'omukyala onono nze mukulaba okwange Adamu Kungu nga kamaleyo katono nze mukulaba okwange ayagala naye muluko yalimu ayagala amawolereze alabenga Patrick Nkoyaza, habari nyoteseza bulungi. Onangambye Honorable Munyagwa, NUP is simply emulating FDC Katonga to put to order its leaders involved in dirty money issues. Oscar, alimu district ya Kalungu, agambye alaba Sanyuka TV. Atonangamba, good morning to you all. We only have one serious opposition leader, that is Besigye. Others are just after money. I'm Joshua Nwagira here in Entebbe. Abali nyo Joshua Nwagira kuva Entebbe nabala mwena abagoberedda obagoberedde teka yolunaku olwalero. Olwakadde tugenda kukoma wano. Sija kuongerako tuwumbewumbe mudakiike muhanro. Kakati kiri ekira ekyabesigye ekyakatonga kyayawukanako ku kino. Ekatonga enguzi ya situlwa netwaliwe wa Dr. Besigye bamutwalira sente banne bwe bali mu kibiina yes kakati we sat tugamba wetu kidde wa kamanda waffe tegeza forces zona tezyakola ki autaino kola internal cleansing however you know na webiri netu ina we must move on walu netu ino kola ogenda mukalubiri abiri mu mukaga nkubuza gwa nupo aliyeyo kicho kyusiza omubiri abiri mugumu kyotagenda kusanga biri abiri mukaga kyekyuse obuza ati wakati bakubba bakubba emyaka etano badde najjo obadde najjo toyina kyokoze kati olumbye struggle jo liko ya mpuga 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 mayiga tuweka baka mpuga mayiga tuweka baka mpuga tugenda koma wano ze Adamu Kungu njagala kwebaza producer Karen Naiga ne team yo nakamocha Jonathan ku camera ni na Joyce Ingenia